Kizangi. Nyinza okufa nga sikitambulanga kofiri kota kuba nnene. Naye gwe ambuuza nti wali ozzeeko wano gwe wange wali otuuseeyo obadde tompulira. Kati tusse okusaasirwa eri bannange bonna. Naye nze nga ndukka. Nze ndukka eryo tebali kyakulya kika. Nze ndukka bamweyana. Tumumpulirize. Lwaki nyimiridde wano? Lady Grace natandika omulaba nga tusisinkana mu bibiina eby'enjawulo nga nkyali upcoming. N'ennyimba nga mukwano gwange. Ne mmala ne mbotola era naye ne yeekanga nkikoze ntya. Ne tusigala ng'era bwe nabotola saamwerabirako ne tusigala nga tukolagana. Ne ntuuka okuva gye nnali ne mbeera eŋŋanduwa n'abamanyiiwo omukono. Ne twongera okukwatagana ne Grace era maama mujulizi wange. Era yansanze Mulago n'agamba mutabani. Byebyo maama yajjanga eŋŋandu wali baganda be bammanyi ne tuyambagananga. Naye kye nayagala ku Grace nga ye muyimbi atafunanga bakamiliyoni. Naye ng'akatono kaafuna awulira nga muganda we omwana we taata we ne maama we be basookerwako mu bajeti. Era mmanyi nti bulisigadde eddene. Naye nsaba Mukama amuwummuze amusaasire ebyamusobako. Grace omuntu ng'anaafa entuuko bw'etuuka ekituufu eba etuuse. Wadde tugamba nti abadde si waakufa ebyo tubyogera nga balya mmere kuba tetumanyi buli omu Katonda kye yamutegekera nfaayi. Mumpulira kati baganda bange tukolebwe tuti. Mumanyi lwaki gavumenti enyumirwa nnyo okubafuga nga bwe muli? Mwogera nnyo naye mukola kitono. Kati njogera ebyamakulu owumba emmwa nga etalifunsi ekyo ogenda kusigala nga totegedde. Temuzi kyako tegeera oli muntu mukulu. Twabonyeebonye kuvadde tuze wano ssekulya ate owoggana. Tuli mu kusonda za mmere mwe mugendo kirya nze siriwo ate ompogganya sirika nkole. Byenjogera biyambe abagezi gwe bikuleke. Siri ku kivulu kuba naawe nkukubirawo empisa tebammanyiira. Ayagala okungezesa ngezesa abataaliye nga nziikayiga. Temunzi kyako nja kubakuba. Kyokyogedde nseerawo. Kati ngenze maaso. Olunaku lw'okwosa jjo. Natimbibwa ku kivvulu nabbangula essimuto nga nnina okukolayo. Naye eyangula saategeera nti yatimba Lady Grace n'atimba n'ani n'alimpa. Wabula nze nali nnina ekivvulu ku olwo essimuto nga nnina n'okuyimba ekakiri mu nda eyo. Ne ŋŋenda nasanga Kasasa ayimba ne mugema. Ne bamaliriza ne nnagama nagenze ne nninnya siteegi ne basimbula. Naye bwe baagenda promota n'agamba alimpa aluddeyo ndugga fuba okulaba ng'oggalawo bakyatuuka leeti n'ennyimba era nze olwava ku siteegi nga bw'omanyi enkola yange ne bakuba olw'eggwanga ne nsimbula. Naye bwe mba ŋŋenda neefuna essimu emu ng'omuyimbi omu aŋŋamba waayi tuyina emmoloka gye tuyiseeko ng'efunye akisidenti. Omuyimbi oyo sijja kumwogera linnya wabula kibeere kyakuyiga eri bannayuganda abayimbi n'abatali. Ne bw'oba ababo wabalese mu kikomera ng'obasibiddemu toyitanga ku mmotoka ng'efunye obuzibu. Toyitanga ku piki ng'egudde. Eyakubidde essimu yagirage naye n'aŋŋamba genda yo waliyo emmotoka efunye obuzibu mugikebere. Naye agenze. Bwe nazze ne tusisinkana n'abadde ne maneja wange wuuyo atuddawo amuyita Tobias Mutaya. Nabadde ne maama w'abaana. Nabadde ne bawusa wange n'abalala. Amiri Sseŋŋendo. Nabadde n'abakubi b'ebivuga.
bwe twatuseewo nenengera abantu babiri nga omwaya bisemimwa y'omusaayi atudde ku kkubo ng'omulala naye atudde naye ng'olumi wungi eyabadde avuga ne mugamba parking ko seŋŋendo naŋŋamba okuyamba kirungi naye bayinza okutusiba polisi ya Uganda eno bw'oyamba abantu ate abantu bayinza okusibya kuba oyamba wa accident ate polisi nekuleetako musanvu ne mugamba nze sitya biduduma muyimirire manager kyava agamba muyimirire tukole ki tuyamba abantu bano twazze kuyamba betutamanyi naye mukuva mu motoka ne tukuba tooki seŋŋendo kyava ŋŋamba okimanyi nti ono muganda walaga faya yali akakimala mukamwa laga faya n'agamba waayi bamweyana nze ndi eno kaalimpa jajja bamweyana mmenyesa okugulu ne tukkirira wansi ne ndagira bano maneja wange ne tuteesa ave mu mmotoka n'abalala nensigaza bawunsa ne maneja owokubiri fenna ne tukkirira wansi bano ne babateeka mu mmotoka ababadde waggulu n'oli omwana eyafu gwe tuva okuziika namayumba saamulabyeko nti oba yabaddewo era saamutegedde naye nayambye bantu mu kubateeka mu mmotoka nenonayo alimpa ne tunonayo olaga faya bwe ne bawera bana ne tunonayo n'oyo omwana gwe tuva okuziika ne tubassa mu mmotoka kati bwe nabadde bavaayo ne baŋŋamba dduka tubatwale naye bagamba naye wayinza okubaayo emmotoka bwetulidde so ekyamazima tetwamulabye naye bamugjaeyo nkeera eyabadde driver wa limpa ekojjaawe eyo bamuziise Masaka simanyi kubanga nayambye bantu sisula nabo nabadde ku bantu bonna ababadde emmotoka eyasoose okubawa erinnya yabadde alimpa nalaga faya abalanga sibamanyi oyo omwana omulenzi gwe tuzise namutegeredde mu ddwaliro bwe namaze okugenda ne bagamba naye kannoonye nga nze nnoonya ssimu kulaba nyinza kkubira baani kwe kufunayo akasimu koyo omwana omugenzi nga kafudde dda nenkajjayo neyalaga faya nenjifuna nga yayatise kati mu kukomawo nenjagala nnoone ekisawo yensawo yalimpa yabadde nnene naye nze nnalabye ekisawo nenjagala nkijje mu mugga mmotoka gye yagudde omu naŋŋamba kayinza okuba akateebe togendayo kati nabadde nvaayo mu mazzi bwe nti nendaba omuwala omuwala neŋŋamba manaje waayo eno waliyo omuwala kati nga mumanyi be bano bapukamenge abalala abatambula n'abayindi ne mbagamba omuwala ono yafudde naye tumutwale tetuleka mayiti wano ne tujja ne mubaka mu kifuba bawusa n'akwata amagulu ne tumusitula naye mu kumutuusa waggulu wano mu mikono kwe kulaba feesi neŋŋamba ono siggula ensi neŋŋamba manaje ono lady grace ne tumusitula tumuteeka mu mmotoka nga nkimanyi mufu nensooka mmenya emitto nembanyigamu bonna neŋŋamba bawunsa wange toggala bbuutu era nagivuze okuva eyo semuto mpaka mulago nga sinzigale nenjevugira maneja naŋŋamba katusigale simanyi baatuuse batye nze nenvuga ne bawunsa n'omwana omulala awo ali awo maneja ne tujja naye mu kutuuka mu kkubo jukira lya binnya binnya bingi naye nga bwe nkuba ekinnya omwana oli yadde alaajana nnyo yajja bamweyala onzise onyeenyeza naye ng'ayogera simanyi nti mumanyi nga mmanyiiko abo bokka kati bwe twatuse mu kkubo gubeesi n'atandika okusikuumuka nadda tandika ndowooza ebinnya byamukubye mukka ne gukomawo naye ng'afuluuta bufuluusi ataliko okubimba ejjovu bawusa naŋŋamba ono akomyewo omulamu kwonzi muleke nenzigula endabirwamu era alimpa yazaayo mba empewo enzita empewo enzita nemugamba gireke nembavuga naye poliisi yazze bwengoba bwe neewozaako ntwala balwadde nze gundi era abokkaleerwe kuba natuuse ebwayise ne baŋŋamba wano ekawenda ku ddwaliro ne baŋŋamba wano tetujjanje ba tuzaalisa nemuvuga nembaleeta nabadde etuuka kkaleerwe poliisi ne bankika piki nga mukaaga neŋŋamba kati annemesa ngenda kumukuba nenfuluma mu mmotoka oba nabadde ennyamba bannayuganda nenfuluma mmotoka nga bakambwe nga nange ate ndi mukambwe kuba nabadde mmanyi kyenkola naye bwe nabagambye eti nze ndugga ntwala balwadde bano bafunye akisidenti ne bakuba tooki mu mmotoka ne baŋŋamba genda
nengende Mulago. Nentuke Mulago, nengamba banaye muleete obutanda, mumanye omusawo. Abaabadde munda ne batugamba, mulabe poliisi. Okulaba poliisi, saasobodde kiraba kino, nengamba oba batugambye okulaba poliisi, obutanda bwabaddewo obwo. Nakakutteko mpaka akasooka ne ngamba Mugema. Mugema nabadde mbakubidde essimu ne manager n'abakubira Mugema nagamanage n'oyo kasasa. Batusanze tuyingira. Nekwata katanda ku mpaka Nestra Grace ne Muskayo ne bankwatirako ne tumuteeka ku katanda. Tumwambusa. Ekyannyambye abasawo olwazze ne bagamba ono yeeta oxygen. Ne bamuddusizaawo muteekako. Kati ate ne nno n'akatanda akala nteekako omulala abalala twabasitudde ng'omu ku omu. Grace n'alipa bye twabadde butanda. Era twabatutte nga mu ngalo mpaka waggulu munda. Naye bwe twatusse munda, nabadde n'emirimu mingi. Nga nze nnina okulabika feesi abasawo twamuyize. Naye nga bawunsi oyo gwe mulaba n'oyo manejo gwe nabadde naye, twayimiridde okuva ssaawa mwenda bwe twatukidde Mulago. Mpaka ssaawa mwenda ogw'emisana bwe twaviiridde Mulago. Bayita Ndugga, ono mujje mumukyuse, ono mumuse katanda, ono mumuse eno. Nanjagala ndabe Grace nti awona nga nnina okulaba abasawo kye bakola. Njagala ndaba alimpa ali mu mbeera ki, bano bafuluuta. Kati nabadde neetera mu ddwaliro okoola omwana naaga Kabuye. N'agamba kye bamweya nanze Kabuye tumumanyi, tonzikiriza kufa, kulya ngenda kufa naye tokkiriza. N'agamba tugenda kufa. Nangamba ng'emmoloka emuyuzizza muno, Grace yamuyuzizza okugulu kwonna, ono emuggyeko omukono eguyuzizzaako ennyama, oli talina mimwa, ono omulala yeenyaze yenna. Mu ddwaliro eyo gy'olaba, twatuuse ne nnemererwa kuba nasoose ne nnongoosa, muganda walaga fire nga yeenyaze, ne mmala ne ntuula ssente, nfune alongoosa nga binsobedde. Ne nzuuka ku Grace ne nsooka nnemera gy'ali. Naye nga nze nwala ekintu kimu, nangamba Grace komawo, waaki olabe nti tufuddeyo? Ne tugenda abasawo ne bakola n'akomawo n'ataliko okusika omukka. Naye nze ng'omugezi nagambye kasasa kuba nabadde nyimiridde, Grace n'amaaso ne gagenda. Mulundi gwe nalabye nga gatemye era gwe nalabye nga gagenda. Ne ngamba kasasa omukazi we yafudde. Kasasa n'angamba akyali ku byuma ne mugamba tekisoboka afudde. Era kasasa baavuze ne batulekayo naye nze nasigaddewo. Ngamba nsamulabirire bali nembeera ku Grace. Baatuusa abasawo ne balemererwa ne batandika omupika nga omuntu ava mu mazzi agudde mazzi. Ne bapika sawo n'atuuka n'agamba nkooye n'omulala n'akwata abantu nga mukaaga. Ne batuuka ne bagamba naawe pikamu. Nga nange nnina okupika ndabe nga ddawa. Naye nga byempika nange sikola ki, siri musawo wabula nga njagala kuyisa abeeko kyalaba. Paka omusawo we yazze kwalina ngamba ekituufu agaanye. Na naye ekyuma nze nakirabye kyakoze ki. Wabula omulimu gw'abasawo baba ino sigala nga bagezaako. Grace n'alema. Bwe nabagambye mumuleke temumutwala mu mochari, ki ekyetaagisa nkikole mu mutwe kati? Ne bagamba amwe settinge tumala mumutwalayo. Kyenva mbaleka ne bamutwala ne ŋŋenda ate ku ono yabadde alaajana. Natuuseyo Kabuye n'anyweza. Enaakutte nze enaakutta oyo omulala gwe baabadde bakuwanisa okugulu. Yawasinne kyakusisi naye amuzizza mu bulumi ebintu abyekuddeko naye ayagala kugwa. Ne bagamba muleeta omufaliso ne tumussa wansi. Ataka okwekyusa nga tayagala namukoonako. Paka bwe baamuggyewo ne bamuzza poliisi w'abadde. Olwamutadde ku oxygen n'asirikirawo era ye nakirabiddewo nti awedde. Ne baleeta akaviira ne bakamuteekako oyo ne mmuggyako engalo. Ne ŋŋenda ku muganda walaga fire. Muganda walaga fire tuvuddeyo ng'ali bubi kuba we mmaze okuziika tennamayumba. Ate ne tujje Mulago tuvuddeyo ng'ali bubi baamuggyemu akatago amawuggwe baagasazeeko oludda baamulongoseza kati aliko oxygen. Alimpa bamulongoseza okugulu bamukyusiza eddwaliro bamuleese na kubizira obumali bw'eddwaliro ly'abamagumba. Omwana yawuyuziddwa emimwa baamutunza abasawo ekituufu baakoze ebidemyino birema naye kati ono bamututte ate mu ddwaliro ly'abo abafunye obulemu ku mimwa
omuteka yo ekisigala nga ate eraga faya bamusiibudde so yembeera eriwo naye nga twakoze ekisoboka ne kigaana naye ntuusa onjagala ebigambo bino bituuke eri muna Uganda bwe mba nga nze nfunye obuzibu nga maneja wange abaddeko bamusa kwali ambaakinga kwali akuba ekivuga kwali lwaki gwazze mu ddwaliro nga tuli mukaaga lwaki otunuulira sereebu omu kuba nabadde mu ddwaliro nga buli ajja tayagala kumanya baana balala kyokka ng'abaana obuzibu baafunye ku lwalimpa kuba ye yabadde sereebu gwe batambula naye yabadde abagamba tudduke obudde bukoze eki yalina obagamba tukendeeze baafunye obuzibu ku lulwe oyo omulenzi yafudde yabasabye kumujja yabadde ava ku kizinga ayagala kuddako waka n'abasaba bamutwaleko nowooza n'ayagala ate amale okujja ku kivu okitegedde niti yabadde ku lugendo lwabwe lwe baamuleeseeko lwe yasiisa ono omwana abadde akuba gitaka muyesaidi so abantu bonna nanyiizeemuko naye famire sijogerera bubi naye famire abantu ba alimpa njagala yonna gye bali beetereze bayige n'enjogera kino mumanyi kigenda batuukako naye bajja kundaba bubi naye bayige enjogera waliwo omuvubuka omunna abadde ntuuse n'okwagala okulwana naye avuma bannamawulire avuma abazze alaga obusungu bungi ate mukaalimpa yagamba balaika baaluutinze ssente nze gwe bagamba okuluutinga ssente ebitu nabireese mumazzi naleeseeko ensawo emu namasimu ensawo yalaga faya si yalimpa engatto ze nabajeemu nga bali mu ddwaliro zitadde mumoroka emmoroka bajoleza emitwalo etaano yabadde bunya omusayi mito gyonna wabula ye alumirirwa ssente tannalaba nze kyenkoze ssente zaalumirirwa nti baaluutinze nazze n'emitwalo asatu zonna naziguzeeko eddagala ompira wama ndangulira buli mwana ne ziggwawo n'etandika okunoonya wentandikira saabangiza naye maama fiina mwebaza bwe yazze mu ddwaliro yalumbye n'alambula abaana naye n'agenda ewali alimpa n'amulabako nadda n'akwata miliyoni bbiri n'aziwa eyabadde yeeyita oba maama waalipo oba singaawe n'abagamba zimuyambe naye bo famiry tebaasobodde gamba maama nti ne bali baana wabula nze nagambye maama fiina nga tonnagenda tulinayo abali obwo bi abatalina mwasiizi ne famire zaabwe tezinnajja n'akwata akakadde n'akampa yagenza okampa ng'abaana bana abalala bali mu kuntuma ddagala lyabwe kyokka nga n'abafudde namaze okusipeeninga ne ngula eddagala lyabali nensaasanya ssente ezo naye nendekera ne maama wala senga walaga faya ne mugamba zino enkalu zibayambeko naye nga nze azibawa saasobodde kugamba oba emmoroka erimu amafuta gye ngenderamu kyokka nga nziruka famire yooli omwana bwe yazze ne baŋŋamba twagala kujja mulambo eri naye erifalensi eganya ate nenzikirira ku poliisi ate nalabye dokita beka mwebaza abadde ayimirira nange nnyo abadde ayamba gurasi mubintu bingi era nabadde ndyawo nga mulaba ate netukkirira ne ba sofi gombya madamu omulabye wano fiina abalala bazze bonna netukkirira ate ku mochari kulaba nti ate tulwana bajjeyo mayiti ezireme kusulayo kati ebyo byonna nga webiri neŋŋamba famire yalimpa